Enkuba ekedde okutonya olwaleero terubedde bakulu mu KCCA nga bakulembeddwamu akulira emirimu gy’ekibuga Dorothy Kisaka, sako n'abakulembeza ab'enjawulo mu ggombolola y'e Nakawa okwenyigira mu kawefube w'okuyonja ekitundu kino. Bano amakanda bagasimbye ekitintale. Kisaka asinzidde wano n'ategeeza ng'enkola ya Kampala Smart City ey'okuyonja ekibuga bw'etandise okuvaamu ebibala eyo gy'abadde era nga ne Nakawa naye etandise. Actually it wano tulabye wano bwentunulidde emyala gya wano ndabira ddala nti omulimu ogw'okuzibikula emyala gugenze mu maaso. Sirabyewo kaveera n'akamu okujjako amazzi agatambula obulungi. So there is a change. It is taking impact. Ono agamba nti okugogola emyala ly'eddagala ly'okulwanyisa amataba mu kibuga era nga baakwongeramu amaanyi. Endowooleza ddala nti bwe twenyigira mu ffenna nga Kampala nga tulongoosa emyala gino ate ffe abakulembeze mu bitundu ne tukubiriza abantu abali mu bitundu okulaba nti emyala mirongoofu amataba gajja kuba gakendeera mu Kampala. Meya wa Nakawa ate nga ye mubaka omulondo wa Nakawa East, Ronald Balimwezo, agamba nti KCCA yeetaaga okwongerwa ssente esobole okwongera amaanyi mu kaweefube w'okulwanyisa obukyafu mu kibuga. Mu Palamenti tugenda kusaka okulaba nti bakuweereza ssente zimala. Abantu bano basasulwe, ekyo mukikubire mu ngalo, musaga. Abantu bano basasulwe ku ssente zimala, ekibuga kibeere ekiyonjo. Tugezeeko okugula ebimotoka ebigenda okulaba nti bituyamba okuyola kasasiro. Ate yemeye omulondo wa Nakawa Paul Mugambe agamba nti ekiseera kituuse KCCA okugula ebyuma abantu bye basobola okukozesa okufuula kasasiro ebintu ebirala eby'omugaso. Twetaaga ssente nnyingi ennyo ze tussa mu kasasiro. Ezimu tugulire ku bantu baffe, waliwo obuuma obukola kasasiro oyo ne bumukolamu amanda agayitibwa briquettes. Abantu baffe babe nga bafunamu ssente ate nga bafunamu n'emirimu ate ne kasasiro babe nga bamwagala nga b'olaba plastic olwaleero. Era kati nga bwe tukubuuliddeko sensitization that that has been going on okuva lwe twatandika Kampala City Smart City okutuusa olwaleero, leero lubadde lunaku lwakusatu. Many things have improved. Kyokka waliwo abalowooza nti omulimu gw'okuyonja Kampala abantu batandise okugujjumbira wabula nga kisaanidde okwongera okubasomesa obutamala gamansa kasasiro. Jumakiria, NTV kusawemu.